Okay, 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 okay. Mu kalowoozo ka leero njagala kagende eri Yoseeri wepo n'ekigula luggi. Ffe nga ffe Abaganda ne Bannayuganda tulina engombe egamba nti okulwa ku nnyumba za landiroodi tekikufuula mupangi, tekikufuula nnyinizo. Yoseeri, okulwa ku nnyumba za landiroodi tekikufuula mu nnyinizo. Butyo n'okulwa mu Uganda tekikufuula Munnayuganda, ekyo njagala kikutegeeza. Okulwa ku ntebe Bannayuganda nga wamba mpambe tekikufuula mukulembeze waabwe. Yensonga lwaki ennaku zino okozesa ensimbi nnyingi nnyo okusirisa abantu, okubatta n'okubakwata, so tekijja kukola. Butyo nga bwe tugamba nti okulwa ku nnyumba za landiroodi tekikufuula mupangisa, Yoseeri, ne bw'onookola otya essaawa yonna egenda tuuka olina okugenda by all means. Gwe ne bw'onobeera mu Uganda n'ogiremerako, essaawa yonna olina okugenda kubanga obukulembeze bwe buweddeko. Kino kivvuunulwa kitya? Kivvuunulwa nti gwe ne bw'ogamba nti ofuze emyaka gy'oyagala okufuga, still emisango gy'okukuvunaana mingi nnyo kubanga toli Munnayuganda. Ekyokubiri, ogenze okola effujjo mu bitundu eby'enjawulo mu Uganda, nga ng'effujjo likoze mu Bannayuganda naddala Abaganda, n'otuuka okuvayo n'okinnambuka nti ekibuga Kampala tekiri mu Buganda, tusirika era nakyo ntikikulekera. Naye njagala kubuuza musajja mukulu, gwe mu kwebuzaabuza ne mu kwebuzaabuza n'okugezaako okulimba ensi nti gwe osinga okutegeera history wa Uganda ng'ate wajja nga Sserwejja Olukoota, kino tekikufuula mutaka. Ne bw'onoowamba ettaka lya Buganda ne bw'onooligulawo limalawo, tekigenda kufuula Muganda era tekigenda kufuula mutaka wa Uganda oba Muganda. So ate lino ettaka lirina okuddira mu bannyiniryo, kubanga bino byonna bye mukola twali tubirabyeko nti essaawa etuuka nga tosobola kudduka ade n'ekkoota y'ettaka oba ekitiyo kakaba akaveera kano akasukaali akalimu kilo 5 nga tosobola kudduka nalyo. So kati buli njagala kutegeeza, bino byonna bye mukola, okuwamba amataka, okutta abantu, oga nti Kampala teri mu Buganda, okukola buli kimu, tekigenda bafuula Bannayuganda, kubanga mwenna famire yabwe muli bagwira, era ekyo kimanyikiddwa bulungi. Kyenvudde nkugamba nti ekikulwisa mu Uganda mu kifo ky'okudda ewammwe e Rwanda tekigenda kufuula Munnayuganda, okuwemba ettaka lya Buganda tekigenda kufuula Muganda, ate n'okuzimba ebizimbe mu Kampala tekigenda kufuula nti gwe nannyini Kampala. Era Buganda, era Kampala egenda sigala nga kibuga ky'Abaganda. Wano wenkugambira mu kalowoozo ka leero, obadde n'obudde obumala. Uganda wa Uganda yo ng'ensi ekuze kati eri myaka 60 bukyanga ebeerawo, loza 60 plus, ne ku myaka 60 abakulembeze bonna bafuzeeko emyaka 20, gw'ofuza emyaka ogenda mwana. Kitegeeza nti gw'obadde n'enjawulo yennene nnyo ku bantu abo, naye olw'okuba nti mulina ekizibu kimu, mulina cow mentality, obulwadde bw'ente oba endowooza y'ente, mulemedde okumanya. Mwalina enteekateeka nnene nnyo eya Tutsi dynasty nga mwagala kusaanya Obuganda. Wiiki mwe temulowooza nti Katonda ali mugezi nnyo okuba nti yateekawo abantu mu Buganda oba mu masekati ga Uganda nga balina entegera ya nkizo nnyo ku y'abantu abalala n'obugumiikiriza. Otherwise singa oli osanze eggwanga ddala nga lyokolamu effujjo lino, wandibadde byobisibamu dda. Naye tetulina budde bwakkulwako, kubanga buli ekibeera n'entandikwa ate kibeera n'enkomerekerero. Kati enfundikirayo tegenda kubeera nnungi. Wano njagala okutegeeza, mubadde n'obudde bungi nnyo obukyankalanyiza Buganda, obusanyiza Obuganda, obulumiza Abaganda n'okukola buli kimu. Kati gwe mu myaka 40 tosobodde kuzimbayo wadde ketuyita ka satellite city mu Uganda yonna, naye era mukozesa engalabi zammwe mu bukyamu n'obutategeera bwammwe mu bukyamu ne mwefuutika mu kibuga kyemumanyi nti kyabaganda, kyemugenda obbalekawo, kuba buli mukulembeze yafugako Uganda Abaganda yaleka mu Kampala n'abaleka mu Buganda n'agenda. Butyo naawe olw'okuba nti mulina enfunda, endowooza enfunda, mutulugunya Abaganda, naye nga Abaganda mugenda baleka mu Kampala, kubanga ekibuga kyabwe tekigenda kufuuka kyammwe Banyarwanda. Nemuneetoola nemunazimba akedi nemuzimbamu n'amanya gammwe, ekibuga kigenda sigala nga kya Buganda, ate nga kyabaganda, ate nga kyabannayuganda mwonna bwe bakuŋŋaanira. So n'olwensonga eyo mwandibadde mwakola dde ebintu bino nemmanya nti Buganda si yammwe n'ekibuga si kyammwe, Kampala kyabaganda. Mwandibadde mwakozesa dde ensimbi ze mubbye ebbanga lyonna ne muzimba ekibuga ekirala gye mwaliyagadde, ne muleka kutulugunyira kumanyira Baganda na Bannayuganda bawangalya mu Uganda, kubanga ekibuga Kampala kyabaganda, naye kitwalira wamu ne Bannayuganda bonna abakibeereddemu era bakizimbi abakifunyemu ensimbi. Mugezaako bagobamu muteekemu akawanga kammwe ak'Abanyarwanda, mukijjuza Abasumaali, Abaethiopia, Abaeritrea na buli kimu, naye kijja sigala nga kyaki? Kyabaganda. Okugambira nti mu kalowoozo ka leero, okulwa ku nyumba za landiroodi tekikufuula nnyinizo, era osigala oli mupangisa mpaka ng'ozimbye eyo. Kekabadde akalowoozo ka leero. Kali ngenze ku kigula luggi. Era n'ekigula luggi kino njala kikutuulemu. Ekigula luggi kya leero kyakukujjukiza. Omanyi Bannayuganda twerabira nnyo, nga naye mwoli Nti oli sirojja okwota mu buufu obwo osinza nannyinimu entannama. Mu kujja mu ggwanga Uganda wajjanga omusajja omugwira, era yajjanga anoonya obubudamu. Bw'otyo bajjajjaffe ne boonoona ensimbi zaabwe, ne bonoona obulamu bwabwe na buli kimu kye baalina okukingiriza okusobola okutuuka w'oli. Bw'otyo bwe watuuka gy'otuuka n'obeekyusiriza bangi, n'obassa ezira kumwa, abalala n'obassa mu makomera, abalala ne batuuka okuwaŋŋanguka olwa famire zaabwe olw'okutya nti gwe kennyini wabakola ki, obakozesa. Kuno kujjukiza Yoseri tebabula otabasala mutano akalekezi nti buli ky'opulaninga okwonoona Uganda n'okwonoona Obuganda kyonna tekigenda kukola, kubanga gwe kennyini okola nsobi. Sebusiru bwa njoka butta nnyinizo gwe ziri munda ne bulowooza nti zo zinaabeerawo zitya. Gy'okoma okutulugunya Bannayuganda n'okutulugunya Abaganda kitegeeza nti gwe kennyini weekuulidde akabazzi kugulu, kubanga kiri nti Munnayuganda ye muntu gw'ojja okunyigiriza naye atajja kusanga ewantu wonna akulagireko bwereere. Bwe twogerera essaawa zino gw'osazeewo otandike okuteralizinga Bannayuganda ng'obasiba, obakwata, obatulugunya n'okubatta, naye ng'ate weerabidde nti essaawa yonna wandifuuka omuntu ayiggibwa nga bulijjo bwega nti bw'oba ogobanga musajja munno olekanga mwezi n'akuzza. Nja kugamba nti eggwanga Buganda lyofutubaddeko lyotandise okuteekamu enseekeezi zeyawuleko ng'oziwadde ebitiibwa okwagala okwawula mu Buganda. Kano njagala kakuzannyira okategeere nga sinnagenda. Kano akatambi kengenda okuzanya kek'omukulu eyeyawudde ku Buganda gwe bayita Kamuswaga. Yafunye amagye, yafunye poliisi, yafunye emmotoka ezimugoberera. Sigenda kuzanya ddoboozi lyako, ngenda kukazanya nga tekali mu ddoboozi, mukawulire bulungi nnyo, kubanga njagala nnyo abantu bategere information gye mbawa. Yono Kamuswaga essaawa zino nga bw'afaanana, okitegeera? Yoyo Kwamuswaga gwazimbye mu Buganda, kubanga ye ayisaawo ebikanziremu kabazanyira mukategeere. Yoyo gwe bayita Museveni mu system ye eya divide and rule. Yoyo Kamuswaga ennaku zino alina amagye, alina emmotoka, alina buli kimu ekimutambulirako, kubanga ye Museveni yajja kwawula. Kyokka eyakwasa obuyinza musajja wattu ali mutaasulewo taakeese, olw'ensonga nti baamuwa obutwa. Musajja attu ali mu mbeera mbi, naye bano beyeeteddewo bekimpatiira, yensonga lwaki bakola ebintu bino. Yoyo Kamuswaga essaawa zino naye yafunye emmotoka eriko engabo, alina amagye agamukulembera buli kimu. Ssebo yoyo ku nkola ya Museveni. Ndoza mutegedde bulungi nnyo. Alright, ndoza mutegedde bulungi nnyo. Awo sigenda kuba tukyali mu kigula luggi. Kati Yoseeri mu nkola eyo ey'okwawula mu bantu, mu bawangwa n'ennono ne mu bitundu bya Uganda, njala kukujjukiza kintu kimu nti Buganda ng'eggwanga lyetongodde era lyasooka okufuna obwetwaze, lyasooka okufuna obwetwaze, Uganda neryoka eddako. Kino njala kikujjukiza gy'onookoma okuteekawo embeera ey'okwawula mu Buganda ng'ogijjako ebitundu bye yafuna ng'ebirwaniridde n'ebirala byakolebwa mu ndagaano, ojja kuzzaayo Abaganda okubajjukiza nti Buganda ggwanga eryetongodde ku nsonga zino wammanga. Yasooka okufuna obwetwaze mu Uganda, oluvannyuma neeyagala ekwasaganye Uganda endala zibeere wamu. Buganda erina eggwanga, Buganda erina abantu, erina oluyimba lwayo, erina bendeweera, erina omukulembeze. Ekyo kyokka kimala okuzzaawo eggwanga Buganda ng'eggwanga eryetongodde ng'amawanga amalala ageetongodde agali mu bitundu ebirala by'ensi. Ekyokulaba ku lukalu lwa Africa nga South Africa, lumu amawanga ageetongodde naye nga gali mu South Africa. Kino njagala kutegeeza Museveni, wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe, ekkiriza mu enswaso etayanula yireega engalabi. Mu bino byokola okwawulako Kooki, oyagala kwawulako Sese, oyawuleko Kayunga, oyawuleko n'eri Abaluuli, ffe kiba kituwa okutuzzaayo nti omusango gwaffe ogukyali e Lancaster mu Bungereza ogulinze obulinze ensimbi okugenda mu maaso, Buganda okweyawula ku Uganda nakyo kikyasoboka, ate nga nakyo kijja kikola, kubanga mu mateeka Buganda esobola okwetongola nga tunakyo tusobola dde kikola. Kati mubyokola byonna koza kamanyi nga akoza nowebbwa. Oweekitiibwa Hussein Kyanjo yavaayo n'agamba nedda, bwe tubanga endagaano ezaakolebwa n'Abazungu okuteekawo eggwanga Uganda nga Buganda yayinamu omukono ebitundu 8 ku buli 100 ziganye okutuukirizibwa, ng'abantu ba Buganda battibwa, Buganda esaanyizibwawo nga buli kimba kikiggyeeko, nga n'essaawa zino omukulembeze we w'ennono taakeese taasulewo, omusango gw'e Lancaster gukyaliyo nti Buganda ekyasobola okugenda solo oba nefuna independence, kubanga lyali ggwanga eryetongodde mu Uganda, lirina oluyimba lw'eggwanga, lirina bendewera, lirina abantu, lirina omukulembeze. Kati bino ebiwa byogenda ojjako oliwadde mu bijjako, naye jjukira nti Buganda bwefuna obwetwaze, temulina kyemugenda kujjawa, mujja kirekawo buli omwadde gye yava, naddala mu basajja abatuusi. Kimwerabidde omusango era kasita gyeguli gwetaaga ensimbi Buganda okufuuka independent. Kyega nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owozika nga oyambe muyambe, ekkiriza ebintu bino byonna byokola okulumya Abaganda, okulumya Buganda, tubiprofilinga kuba tugenda bikozesanga obujulizi mu kuprofilinga omusango n'okuguzuukusa Buganda esobole okufuna obweta, naye nga si kye twandiyagadde, kubanga Buganda yasalawo okwegatta mu ggwanga eyawalu, naye tefunyeemu okugjako mu bakulembeze bannabyabufuzi abalese futwabbi n'okutta abantu, okwagala okubamala mu Buganda ne mu Uganda, nga mwagala okwekkusanga abantu. Nkujjukiza yose mu kigula kyaleero nti Uganda ggwanga, naye Buganda lyali ggwanga eryetongodde nga likyasobola okuddayo. Ebintu byokola ebyokutta abasajja, abakazi n'Abaganda n'okutta bannansi ba Uganda nga mwagala okweddiza ensi eno mugifuule ey'abatuusi, kijja kubaako ekikutuusa mu budde butono nnyo ng'ensi ekyakulaba. Kyekibadde ekigula lugi kyaleero, nkifundikidde, ngenze ku vidiyo yandeese.